Zedi Ssebalamu akulira bayimaamu mu ggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba akubirizza abasiraamu okubeera obumu kuno kwoteeka okunyweza eddiini ate basabirenga ne ku bagenzi. Abadde mu ddua ey'abagenzi Haji Aus Matovu ne muwala we Nayiga Hadija ku kyalo Kalya. Sheikh Zedi Ssebalamu, imamu w'abayimaamu mu ggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba, akulembedde mu ddua ya muwala w'omugenzi Haji Aus Matovu nga ye Nayiga Hadija ennaku 40 era nga mu ddua eno basabidde abagenzi ba famire abakulembeddwa mu Haji Aus Matovu. Dweno yetabeka abantu nabakulembeze abasiraamu mu Gomba abasomesezza abasiraamu ku bukulu bwa Allah n'obukulu bw'okusabira abagenzi. Man qara al-Qur'ana wa amira bima fihi wa hiya an-nayna sura Qur'an nakulira ku mateka gayo albasa Allahu walidayhi tajan yawm al-qiyama. Allah agenda kwambaza bazadde b'omuntu oyo gule kunaku lw'enkomerero. Sheikh Zedi akubiriza ab'enju ya Aus Matovu okwagalana okubeera obumu n'okunyweza eddiini okusobola okutwala mu maaso ekitiibwa kya muzadde waabwe Haji Aus Matovu. Nakubiriza baana b'ennyumba eno nakubiriza okunyweza okubeera obumu. Obumu bwetaagisa abaana abawamu. Obona bonna omuntu obuba buliwo musaba bugire ki? Musaba buguweewo. Obw'ensonga bumbeera nga muli Allah nga nkiro mwe yabalekawo n'abalekawo. Ate maati mukwatagana ebba nga mumwata omuntu muntu obwo kiba kifaanana obutumira b'amaanyi. Oluvannyuma balaze omusika wa Nayiga Hadija era ne basaba abantu okumukwatizaako olw'obuvunaanyizibwa bwasudde ku myaka emito. Yomsika Aus Matovu Yomba Samadu yebazizza bonna abayambyeko okuteeka edduwa eno. Tulanda bakadde baffe bonna Aus Matovu ne Asfa na Mwanje n'abalabo ne bonna tubasomedde bonna edduwa nakuno olwaleero ku Sande. Sefuma Josephine Innocent yakusakidde eggulo erino.